Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu otusobozesa ogabanako ekigambo kya Katonda akaseera kano, n'okusaba Mwoyo Mutukuvu asobole okubeera wamu naffe nga tugabana era nga tuwuliriza ekigambo kya Katonda Mukama waffe Yesu Kristu, oyo ali munda mu mutima atulaga ekituufu ekyokukola, era oyo atulabula ku kikyamu, kukuba ekyamu lye tulina okuvaako, kubanga ye munda mu mutima gwaffe mwe yateeka entebe ye oba ennyumba ye mwatuula. Era weteekamu ekintu ekikyamu kyonna mu mutima gwaffe, awo wennyini ekyamu ekibeera Yesu Kristu w'ayagala okutuula nga kirina okuvaawo, ye n'atuula. Era nga buli lwe twatuula ekibi kyaffe ne twatuula ebyama byonna omulabe by'alina naffe ku mitima ne bigenda, tuwulira essanyu ery'enjawulo nga litwambadde n'okwagala n'emirembe, kubanga Yesu Kristu atuteekamu okwagala kwe, obulamu bwe, omwoyo gwe, buli lwe twatuula ebibi byaffe ne twenenya. Kuba tujjukire ye atunuulira mitima, apima mitima. Y'ensonga lwaki ne mu kitabo kya Zaabuli olunyiriri olw'nkaaga mu mukaaga, ekitabo kya Zaabuli chapter 6:6 olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana, awatulaga nti singa tukuuma ekibi munda mu mitima gyaffe, Mukama waffe tajja kuwulira ssaala zaffe. Ekyokulabirako, singa nzijja nga nina omuntu mutima gwange gwe saagaliza kubeera bulungi, oba omuntu gwe nakyawa oba gwe ninako, kale oba gwe saagaliza kubeera bulungi, naye ne nzijja netandika okusinza, ne ntendereza, ne nsaba, ne njogera mu nnimi, abanneetoolodde bayinza okulaba nti bambi nsaba era ndi mu kusinza, njogedde ne mu nnimi, oba oliawo n'amaziga ne gajja, abanneetoolodde bayinza okulaba nti bambi ali mu kusinza Katonda. Naye Mukama Katonda ye alawa omutima, singa mukola ebyo byonna ku mutima gwange waliwo ebikyamu bye nsirikidde, essaala yange tagenda giwulira, kubanga ekikyamu ekibeera ku mutima ekyo kibeera kya bwakabaka bwa Sitaani. Kati Sitaani kyakozesa okuziba essaala yange obutatuuka eri Mukama Katonda, kuba Mukama Katonda ye atunuulira mutima. Y'ensonga lwaki ne Matayo chapter 5 olunyiriri olw'omunaana Mukama agamba nti balina omukisa abo abali pyuwa mu mutima, kubanga bajja kulaba Katonda. Kyongera otulaga nti Mukama atunuulira mitima, Mukama atunuulira mitima. Era naffe kituwa ekyokulabirako nti ne bw'oba osanze omuntu yenna gw'otamanyi, mwanirize ng'omuganda wo, nga gwe waliyagadde bakwanirize. Totunuulira kino ekifaananyi ky'olaba, omubiri, omuntu oba mumpi oba muwanvu oba wakala ki, manya nti omuntu oyo waliwo omutima gw'otalaba, ogw'omuntu oyo waliwo omutima gw'otanalaba, tomanyi kikyali. Kati waba katugeze wadde akubuulira kigambo kya Katonda, muwulirize ng'omutunuulira ng'omanya munda mu ye musobola okuba ng'ate mu mutima Katonda alina obubaka bw'ataddemu nga bubwo. Mukama atunuulira mitima, era mu mitima gyaffe twatondebwa okubeera nga Mukama waffe Yesu Kristu munda mu mitima gyaffe, kubanga watuwa okwagala kwe akuteeka mu mitima gyaffe, ekisa kye akiteeka mu mitima gyaffe, amaanyi ge waba gatuweereza ne Mwoyo Mutukuvu gabeera mu mutima, mu mutima mwe gabeera. Omusumba okujja n'akusabira n'owona oba n'akola deliverance, kiba kiva mu mutima gwe okwagaliza owone, okwagaliza emizimu gikuveeko, kiba kiva mu mutima gwe. Y'ensonga lwaki singa ogenda katugezeewo omusumba ng'oyagala kukusabira oli mulwadde, omusumba n'agamba nti sooka osasule sente nkusabire, bw'agamba bw'atyo sente n'ozikwata n'osasula, gw'omulwadde asasudde sente ziba tezivudde ku mutima gwo. Kitegeeza sente ezo ne bw'ozimuwa ajja zikozesa, naye tezigenda kuleeta mukisa, Mukama tagenda ziteekako mukisa, kuba tezaava mu mutima gwo ng'ozimuwa, yazikusaba ng'oli mulwadde. Ne singa akusabira nga takusabye sente, bw'owona
ato sobolo kuleta akasimo mwebaza ataka akasimo ko kava mutima gwo kati akakasimo kaba ko mukisa kubango bo kajja mutima gwo ngo kabana omutima gwo gwonna kati bwe kito wekibeera ekintu ekiva mutima kigenderi mutima kati keberenga obulira njiri ngo obulira kigambo kya Katonda abantu boobulira obaka tugeze oli musumba ng'osumba ndiga abantu boobulira ekigambo kya Katonda bw'obanga ekigambo ekyo kijja ku mutima ng'era obaagaliza genda mu ggulu ng'oyagala kuwangula myoyo egyo gireme genda mu geyena mu nnyanja ey'omuliro gigende mu ggulu ebigambo byoyogera ojja bijja ku mutima Yesu Kristo w'atudde awali mwoyo mutukuvu era mu kubyogera ojja kuwogera ng'ojja ku mutima gwo ng'oweereza omutima omulala ali eyawuliriza era ekyo ekigambo kijja kubaako mwoyo mutukuvu kijja kuggulawo emitima kinyiga ebiwundu ebiri ku mutima era mwoyo mutukuvu ajja kulaga abantu oba oyo yenna awuliriza ekinkumu ekya Mukama waffe Yesu Kristo omuntu yennyini awuliriza agambe mazima obubaka buno buliko mwoyo mutukuvu oba buliko ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo naye bw'obanga ekigambo ky'obulira tekiva mu mutima kwagaliza muntu oligenda mu ggulu kwagaliza muntu oyo kubeera nti awona geyeena ekigambo ekyo ekiba tekivudde ku mutima tekijja kubaako mwoyo mutukuvu kijja kuba kiva mu bwongo ng'omuntu wakiwulira asobola okutendereza oba n'akungiriza obukugu bwo mu kumanya ebyawandiikibwa naye ng'ekigambo ekyo tekinyize mutima gwe tekijjanjaba ekiwundu kiri ku mutima ng'era mwoyo mutukuvu tamugambye mutima gwe nti ddala ekigambo ekyo kiriko mwoyo mutukuvu oba kivudde eri Katonda kati kino kye kimu kubitulaga nti buli kimu kye tukola kirina okuba nga kiva ku mutima gwaffe kiva ku mutima gwaffe ne bw'oba ogenze bugenzi mu kkanisa kusaba bw'oba katugeze oliraanye omuntu asaba n'ayogera mu nnimi naawe amuliraanye owulira si kirungi katugeze ngenze mu kkanisa omuntu ayogedde mu nnimi okwogera mu nnimi si kibi naye ate nze wentandika nange okwogera mu nnimi naye nga tekiva ku mutima gwange nja kwogera okusanyusa abanneetoolodde era okubalaga nti nange ndi omu ku oba ndi kitundu ku ekyo kye bakola naye nga maaso ga Katonda essaala yange tajja jjuwulira olw'ensonga ebintu bye njogera mbyogera kujja mu abo abantu be ndimu naye nga tebiva ku mutima gwange era ng'ebintu bye njogera si essaala y'omutima gwange naye essaala eva ku mutima gwo yeyo egenda okubaako mwoyo mutukuvu egenda okuviira ddala ku mutima gwo era okuddamu kwe kujja okunyiga ekiwundu ekyo ekiri ku mutima ekintu nga tekivudde ku mutima kiba kivudde mu bwongo kiba kivudde mu magezi na kutegeera kwaffe okwegamba omubiri kiba kivudde mu mubiri naye nga si mu mwoyo n'ekintu ekivudde mu mutima kyekyo ekiriko mwoyo mutukuvu kuba mwoyo mutukuvu atuula mu mutima kiba kivudde mu mwoyo gwo ogwo guli guba gufuuse omu omwoyo mutukuvu n'omwoyo gwo babeera omuntu omu n'olyoka okola ekyo ekiva mu mutima buli kintu kye tukola kirina kuva mu mutima omutima y'empuliziganya yaffe weeri awo empuliziganya yaffe ne Mukama Katonda ne mwoyo mutukuvu obubaka bwe tufuna okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo tubuulira kuva mu mutima musumba wo akubuulira obubaka bwafuna okuva ewa Mukama Katonda abufuna mu mutima ekigambo kya Katonda akiwulira na mutima sina matu wabula mu mutima olw'enkolagana gy'abalina ne Mukama waffe Yesu Kristo egenda ekula ekigambo ekyo kitandika okulika bulungi naye mu mutima nga bwe tulina omutima ogw'omubiri nti mukulu nnyo mu mubiri gwe guyamba okuba omusaayi ekintu bwe kityo gulina okuba nga mulamu kati n'omuntu oli ow'omwoyo ogw'omutima nagwo mukulu nnyo buli kintu kirina kuva mu mutima era Yesu Kristo akebera mitima so ng'ate omulabe ye sitaani ayagala twogere ebintu nga biva mu bwongo kuba ye sitaani akema bwongo era waleeta ekirowoozo ekikyamu mu bwongo sitaani aba ekigenderwa kyagala kiteeke ku mutima ng'ekirowoozo kye kikyamu akireeta mu bwongo
Mwoyo mutukuvu asobola okulabula n'agamba ekirowoozo ekyolowooza ekizza ekitali kituufu kivudde eri mulabe n'okigoba mu linnya lya Yesu ne kigenda. Naye bw'oba tukigobye mu linnya lya Yesu n'okiteekako ebirowoozo n'okifumiitirizaako, olwo ate olwo kigenda ku mutima ne kikuwandiikibwako ng'ekibi. Naye bwe kijja mu bwongo n'okigoba mu linnya lya Yesu oba toyonoonye. Kubanga bwe kijja Mwoyo Mutukuvu aba akulabudde ekyo ekirowoozo kivudde wa mulabe n'okigoba. Kati ye omulabe akema bwongo bwaffe, ndowooza yaffe, so nga ate Mukama waffe Yesu Kristo akebera mitima. Ye Mukama waffe Yesu Kristo akebera mitima. Kakubeere kubikkulirwa okuva eri Mukama Katonda, kujja mu mitima, kujja mu mutima, okufuna kuva mu mutima. Kakubeere kusaba, kakubeere kusaba eri Mukama waffe Yesu Kristo. Tulina okusaba nga kye tusaba kiva mu mutima gwaffe. Bwe tuba nga tusaba ng'ekintu tekivudde mu mutima, ekyo kye tuba tukola tuba tuteeka mu nkola ekintu kye bayita eddiini, ng'osaba olw'okuba olina okusaba. Naye kirina okuba nga kivudde mu mutima gwo, kirina okuba nga kivudde mu mutima gwo. K'obeere ng'osabira muntu n'omuteekako omukono n'osaba n'osaba, wekiba tekivudde mu mutima ojja kukemebwa oyagale okusaba essaala oba empanvu oba okwogera ebintu n'omuntu oyo byanalaba byanawulira n'agamba mutufu bambi musajja yansabidde. Naye bwe kiba nga kivudde mu mutima oyinza okwogera ebintu nga bibiri oba bisatu, omuntu oyo n'akomawo naawe obujulizi oba essaawa oyo naawe obujulizi n'agamba mazima, oliko ekisa kya Katonda. Katonda ali naawe, Yesu Kristo ali naawe. Kubanga oba okijje mu mutima ng'oyagaliza omuntu ono nga naye bwe weeyagala. Naye bwe tukuuma ekintu kyonna mitima gyaffe kikyamu, ate oluvannyuma ne tuyita erinnya Yesu Kristo, Yesu Kristo, naye nga mu mutima tulina ekikyamu kye tukuumye, tulina oba oluusi ebyama ebikyamu bye tukuumye mu mutima, Yesu Kristo tagenda kuwulira ssaala zaffe. Tujja kuba tumala budde bwaffe ne bwe tuyita Yesu Kristo ne tuyita Yesu Kristo, ye akebera mitima. Nga tonayita Yesu Kristo, sooka olaba omutima gwange guyimiridde gutya. Wakiri nga tonasaba, twala eddakiika ng'emu osabe Yesu Kristo akusonyiwe, oyatule ebibi, obeeko abantu b'ojjukira b'onyiigidde, ogeye Mukama nsonyiwa ononoono, nsonyiwa ne gundi okuva ku mutima gwange, nsonyiwa ne gundi. Mu kukyogera kigenda ne ku mutima ne kivaako. Kati awo n'olyoka oyita Yesu Kristo, essaala yajja kuba agiwulira. Naye w'otakyogera n'omusonyiwa omuntu oyo, kigenda kusigala nga kikulumiriza, nga ne bw'osaba sitaani akujjukiza nti wadde osaba nejjukira gundi oli kye yakkola. Naye buli lw'oyatula ne kigenda, oba oggulawo omutima gwo Yesu Kristo ajja ayingire atuule omwo mu mutima gwo. Kubanga ye Mukama akebera mitima. Kakubeere kusonyiwa. Bw'osonyiwa omuntu n'akamwa naye nga mu mutima gwo tomusonyiye oba tosonyiye, era ekyo kibeera kibi, kuba Yesu Kristo ye akebera mitima. Kakubeere kuwuliriza kigambo kya Katonda. Ekkanisa ne bw'ebeeramu abantu lukumi, naye ng'omubuulizi abuulira, abo abawulira okuva mu mutima gwabwe be baba naye mu mwoyo, mu mwoyo omwoyo gwabwe guba gukwataganye n'ogwa pasita, ne gukwataganye ne Katonda. Abantu n'aba bakikumi nga mulimu omuntu omu oba babiri oba bataano oba kkumi, abo nga mu mwoyo be bakwataganye omutima gwabwe n'omwoyo gwa pasita, ne babeera omuntu omu, abo Katonda baabaali mu kwogera nabo essaawa eyo. Abasigadde babeerawo naye nga mazima ekigambo ekyogerwa tekikwata ku mitima gyabwe. Ekigambo ekitakutte ku mutima gwo kiba kijja kuzza bujja endowooza yo eri Katonda oba endowooza yo ku bintu ebikwata Katonda, naye tekijja kusumulula, tekijja kugulawo mutima kujjanjaba ekyo ekiwundu ekiri ku mutima. Ekyo ekintu ekiva mu bwongo kyenjogera ekigambo. Kati naffe tuba tuwuliza ekigambo kya Katonda, tusabe Yesu Kristo atuteekeko ekisa, tusobole okuwuliriza n'omutima gwaffe gwonna, tusobole okuwulira n'omutima gwaffe gwonna, ate tusabe n'oyo atubuulira, naye bambi abeeko ekisa kya Katonda atubuulire nga kijja mu mutima, ng'atwagaliza genda mu ggulu, ng'atwagaliza myoyo gyaffe kuwona geyeena. Kubanga ye sitaani talina mutawaana na muntu yenna, katugeze
omuntu nga abuulira enjiri oba pasita yenna oba muntu yenna nga katugeze obuulira enjiri naye ngaekigendererwa kyo kyakufuna tutumu kukola magoba ekyo sitaani takiina mu buzibu kuba wano mu kubuulira mu kufuna ettutumu mukola amagoba n'obala nti kati leero tufunye zino esande ejja tuyinza okufuna bweziti sitaani talina buzibu bwonna ku ggwe osobola okubuulira emirundi gyonna naye sitaani ye nawangula emyoyo era n'agitwala mu geyeena sitaani n'agenda mu maaso n'okuleeta ebintu ebitali bituufu obufumbo bw'abantu ne bufa kwegamba ebintu bingi ne biba bigenda mu maaso mu mitima gy'abantu nga bayita mu bulumi obutagambika naye nga mu kkanisa bakuba mu ngalo bayita erinnya lya Yesu boogera buli kimu ekyo sitaani takiinaako buzibu naye sitaani omuntu gw'atya y'oyo abuulira ekigambo kya Katonda ng'akiggya ku mutima gwe nga talina kintu kyonna kikweke kigendererwa kitali kituufu era sitaani abo abakristaayo baalabako omuliro era baatya beebo abakristaayo nga si ku mumwa wano naye omukristaayo nga omutima gwo nga buli kimu ky'okola ky'oyogera kiva ku mutima gwo y'oyo omukristaayo aliko omuliro sitaani gw'atya naye omukristaayo nga obukristaayo oba obulokole bwa mumwa omulogo ajja kukuloga buli kimu kijja kukwata muganda wange buli kimu kijja kukwata butereevu nga bw'akikola kubanga ye eri nga tanaba na kukuloga ajja kusooka kukebera alabe omutima gwo guyimiridde wa ne Katonda okusinza kwo n'okutendereza kwa mumwa oba kuva mu mutima bwe kuba nga kwa mutima Katonda naye ajja mulaga akabonero ajja kulaba omuliro ogukuliko naye bwe kuba nga bigambo naye nga bodda ebbali ate obeera mulala gwe sitaani gwe gwasingira ddala okwagala kuba akimanyi toyinza mwokya muliro toyinza kuyita maanyi gava mu ggulu ne gajja era aba akimanyi tolina nkolagana na Yesu Kristo enkolagana yo eba oba omanyi bintu bikwata Katonda naye Katonda oba tonnamumanya naye nga obumanyirivu mu kuwulira n'okumanya amaanyi ga Katonda n'okulaba omukono gwa Katonda kirina okuba nga kyoyo okusinza n'okutendereza kuva mu mutima nga kwa mwoyo tujjukire mukama waffe atugamba nti abo abamusinza baayagala beebo abasinza mu mwoyo ne mu mazima ekyo kyekintu ekiva ku mutima ekyomu mwoyo ne mu mazima kuba Katonda mwoyo Katonda mwoyo ate tujjukire engeri emu gye tuyinza okukuuma emitima gyaffe omulabo obutayingira kwe kuteekamu ekigambo kya Katonda kwe kubaako ekintu kye twekuumirako era ntera okwogera ku kintu ky'okusaba mu mutima kuba osaba mu mutima n'oba tuyatudde wano mu kamwa Yesu Kristo awulira osobola okubeerawo ng'oli mu bantu naye nga mutima gw'oli mu kusaba ng'era akuwulira era n'akuddamu kubanga ye sitaani walaba ng'omutima guli awo nga tewali kirimu ng'aleeta ekirowoozo ekikyamu ensonga lwaki kyalibadde kirungi n'oba ng'olina emirimu gyo gy'okola n'oba ng'olina ekintu kyonna ky'okola oba oli mu motoka otambula oba ogenda wa n'owemanyiza okusaba mu mutima ng'osaba essaala ng'ogaba Mukama Katonda nzigyamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala kwo n'obulamu bwo mu kuwemanyiza ekintu ekyo mu kyemanyiza omutima gwo jja gukuumiranga mu Katonda sitaani buli lwagezaako okuleeta ekirowoozo ekikyamu asanga oli bize ate gy'onaakoma okusaba essaala eyo ojja kwesanga nga ne woba weebase owulira munda mu ggwe ekintu nga kigenda kisaba kyo kigenda kisaba Yesu Kristo nzigyamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala kwo n'obulamu bwo tujjukire bayibuli kyeyogera mu Matayo chapter 6 verse 21 etugamba nti ewali ebyobugagga byo n'omutima gwo gye gubeera ewali ekyobugagga kyo n'omutima gwo gye gubeera kati ekyobugagga kyo we kinaaba nga kiri mu Katonda ye wagenda okubeera omutima gwo naye ekyobugagga kyo we kinaaba nga tekiri mu Katonda ng'era tekirina kakwate na Katonda munnaye n'onaabeera mu kyaki n'onaabeera ku kuruseedi n'onaayambala essaati oba olugoye nga kuliko ebigambo bya Yesu Kristo n'onaatimba ebigambo nga biriko Katonda mu nnyumba yonna naye ng'ekyobugagga kyo tekirina kakwate na Katonda era omutima gwo tegenda kubeera Katonda kuba omutima gwo gugenda kubeera eri ewali ekyobugagga kyo kabe Katonda ng'ayogera naffe Katonda ekintu ky'aba ayogera naffe yeibeera kwe kubeera okusala okw'omutima gwe kye kibeera ekyetaago ky'omutima gwe ku ssaawa eyo tujjukire mu Genesis chapter 8 verse 21 watulaga nti Katonda
anaye ayina omutima. Katonda naye ayina omutima. Era watulaga bulungi nti Katonda yalabanga omutima gw'omuntu mu butonde bwagwo, omuntu mu butonde bwe, ng'omutima gw'omuntu buli kiseera kwegamba gulowooza ebintu ebitali bituufu. Katonda n'asalawo atwagale bwagazi. Yakimanya tuli boonoonyi. Genesis chapter 8 verse 21. Katonda yalaba omutima gw'omuntu nga mwonoonyi, n'asalawo atwagale bwagazi. Leero atugamba kino, enkya ne tukola kirala. Yasalawo atwagale bwagazi. Buli kimu kigenda kutandikira mu mutima gwaffe, buli kimu nga bwe kiri mu ggulu. Kuba mu ggulu Katonda Kitaffe naye ayina omutima, era ekitangaala kyonna ekiva mu ggulu kiviira ddala ku mutima gwe. Ekitangaala kyonna obwakabaka obwa Katonda bwe bwakabaka obw'ekitangaala, naye ng'ekitangaala ekyo kitandikira ku mutima gwa Katonda. Omutima gwa Katonda gulinga nga bw'olaba ejjinja erimasa, kugamba erimyasa ekitangaala ekyamaanyi nnyo ekisinga n'omusana. Kati okwagala kwa Katonda kutandikira ku mutima gwe, kwe kwagala kwe ekitangaala, ate bwe bulamu. Ekitangaala bwe bulamu, kuba we yali atonda ensi eno yagamba wabeewo ekitangaala. Kati ekitangaala we kyajja, ate olwo n'obulamu ne bulyoka bujja. Nga we tukkiriza Yesu Kristo ne tufuna ekitangaala mu ffe, ne tulyoka tutandika okutandika okufuna obumanyirivu olw'obulamu obuwa butandise okufuna mu Yesu Kristo. Kakibeere kimera ng'okisimbye awantu gye kikoma okufuna ekitangaala, gye kikoma okubeera ekiramu. Tufuba okulaba nti buli kimu kye tukola kiviira ddala ku mutima gwaffe, Tujjukire ekyogerwako mu Deuteronomy chapter 6 verse 6. Ekigambo kya Katonda kya mutima. Ekigambo kya Katonda ekibuulirwa ky'owulira, ekigendo kyakyo kugenda ku mutima gwo. Bwe kitatuuka mu mutima ne kigenda mu bwongo, omulaba agenda kibba, agenda kinyakulamu. Naye we kibeera mu mutima, buli lw'onaatuuka ku mbeera, Mwoyo Mutukuvu ajja kujjukiza ekigambo kya Katonda okusinziira ku mbeera gy'oba olimu akaseera ako. Ajja kujjukiza ekigambo kya Katonda kyewawulira, kuba wakiteeka mu mutima, kiri mu mutima, kirina kubeera mu mutima ekigambo kya Katonda. Nga kubeere kubuulira njiri, bw'obuulira ekigambo kya Katonda nga kiva mu mutima, Mwoyo Mutukuvu alaga oyo gw'obuulira ekinkumu n'okusalawo kwa Yesu Kristo n'enkolagana ye n'okukkiriza ekigambo ekyo ky'oba obuulira. Mwoyo Mutukuvu ye ayina engeri nnyingi z'ayinza okulaga omuntu namuga ekyo ekigambo kiriko Mwoyo wa Katonda. Olwo ng'obuuliro ekigambo kijja ku mutima ng'ekigendererwa kyo kya myoyo kugiwangula gizza eri Yesu Kristo, kuba ffe tuli bawanguzi ba myoyo. Ne Sitaani gy'ali naye anoonya myoyo, kuba omwoyo gwo omwoyo gwa muwendo. Jjukira omwoyo tegufa, gubeerawo emirembe n'emirembe. Gusobola okugenda okubeera mu ggulu oba ne gubeera eri mu nnyanja ey'omuliro, naye nga gubeerawo tegufa, gujja kubeerawo. Kati omulimu gwaffe ababuulizi b'ekigambo kubuulira, obeeremu ensigo ya Katonda, obeere nga munda mu ggwe nawe enkolagana ne Yesu Kristo eyongere okukula, ggwe ate weetegerere Yesu Kristo okusinziira ku nkolagana yo ggwe naye, oyongere n'ogenda ng'ozuula ekirabo ekiri mu ggwe. Kuba buli omu Yesu Kristo yamuwa ebirabo eby'enjawulo, naye gy'okoma okukkiriza ebyo by'ayagala, enkolagana yo naye etandika okukula. Otandika okwezuula omuntu ow'omunda, n'ebirabo byo otandika okugenda nga weezuula, nga weezuula omuntu ow'omunda, nga weezuula kikyoli. Bw'ofuna ekirabo kyonna kazibeere ssente okuva ew'omuntu nga tekivudde mu mutima gwe, muganda wange, tekigenda kukubeerera kya mukisa. Ojja kukozesa ekintu ekyo naye tekijja kukuwa mukisa, tekijja kukuwa mukisa. Kati kirungi nnyo ffe kennyini wetuba nga tulina kye tugaba kibeerenamu nga kiva mu mutima gwaffe, n'ekyo kye tufuna okuva ew'abalala, tusabe Mukama ateekeko ekisa kive mu mitima gyabwe. Omuntu ne wakuwa ekingi nga tekivudde mu mutima, nga tekigenda kukuwa mukisa, tekisaanidde. Naye ne wakuwa katono nga kavudde mu mutima gwe, ako ke kaliko omukisa, ako ke kaliko omukisa. Y'ensonga lwaki bw'oba ogenda okusabira omuntu yenna, bambi tomusaba ssente,
ate mulwadde azze musabira, tomusaba ssente, oba ogenda kukola deliverance, tosaba ssente, omuntu oyo musabire, omuntu oyo muyambeko oba kisobose, ekisa kya Katonda nga weekiringa kkiriza, muyambeko okole deliverance eyo. Ye bw'anaaba ateredde, ekyo ky'anaaleeta omukasiimo, ekyo kiba kijja kuba tekivudde mu mutima gwe, era ekyo kye kiriko omukisa. Bw'ogaba ekintu kyonna nga tekivudde mu mutima, mutima gwo n'okwagala, ekyo kibeera kibi oba oyonoonye. Kakubeere kuwaayo kintu kyonna n'ojja mu maaso n'owaayo olw'abantu okulaba oba ki. Bambi abantu basobola okulaba ne bakuba mu ngalo, naye bw'obanga omutima gwo okikoze olw'okulaga abantu balabe eddaala lyoliko oba mu by'essente oba ki, kugamba abeeko eddaala lye bakutwaliramu, muganda wange omukisa teguliimu era empeera yo omaze ogifuna kubanga okikoze ng'ekigenderwa kyo kirala. Naye ne bw'ogaba akatono nga kavudde mu mutima gwo, Mukama akebera emitima, empeera agenda gireeta era ojja kuwa obujulizi, ojja kuwa obujulizi. Buli kimu kye tukola kibeere nga kiva mu mutima, kibeere nga kiva mu mutima. Yeye enjawulo egenda okubaawo kigenda kuba nga kiva mu mutima. Musajja wa Katonda bw'akubuulira ekigambo kya Mukama nga kiva ku mutima gwe, ogabana ku kisa kya musajja wa Katonda oyo oba mukyala wa Katonda oyo, era ekyo ekigambo kijja n'obukuumi, kijja n'emirembe ne gibeera munda mu ggwe. Bwe bubeera obukuumi bwo, era yekibeera ekitundu ky'ensigo ya Katonda ekiri munda mu ggwe, ng'akubuulidde akijja ku mutima gwe nga kiriko Omwoyo Mutukuvu. Mukama abakuume, mubeere bulungi, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya, nga twetegekera okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo, okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era awo obanga obuulira Enjiri, totya kwogera ku kukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo, yogera. Bangi bajja kukkiriza, bangi bajja kuwakana, naye gwe kasita okyeggyeeko, oyogedde omusango oba ogweggyeeko. Twetegekere okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ajja kukomawo kaseera ke tutasuubira, ajja kukomawo kaseera ke tutasuubira. Obubonero bwawandiikibwa mu Bayibo bweyolese bulungi, tubulabye. Ate era si ekyo kyokka, Mukama waffe Yesu Kristo yatulaga n'okubikkulirwa nti akamu kabonero akalala ke tujja okulabirako nti essaawa etuuse, abo abalonde bajja kufuna emirembe egitali gya bulijjo. Emirembe gy'oyinza okuwulira mu mutima gwo nga muli ogamba, Yesu Kristo ne bw'akomera wano ndi mweteefuteefu omusinkana, mpulira nga ntambudde olugendo lwange olulungi era ndumaliriza. Egyo emirembe gijja kubeera mu bantu abalonde, bajja kuwulira ekintu bwe kityo nga buli kiseera omuntu awuliraga mutuufu ne bw'akomerawo wano, ng'alabe engeri gy'ali mu mutima gwe. Kwegamba bajja kuba bangi bakiwulira, ng'era abalala Mwoyo Mutukuvu abakubiriza okwenenya buli lunaku. Yesu Kristo bw'anadda, abalonde bagenda kubeera mu mbeera eyo, naye si buli omu mwajja kubeera mu mbeera eyo. Wasobola okubeerawo abantu nga bafumbo, ng'omu ajja kuba mu mutima gw'amanyi w'ayimiridde ne Katonda, omulala nga tabifaako, tabirinako, tabirowooza nakali ku bintu ebirowoozo ebiri walala. Abantu oluusi bajja kuba bali ku mulimu, ono ali mu mbeera yeetegekedde Yesu Kristo, oli si kyaliko ng'era takimanyi. Oluusi bajja kuba bagenze bana ku mbaga, naye nga abo abanaabamwetegekedde tekijja kubagwako bugwi, kijja kugwa bugwi kw'abo abanaabatakyetegekedde. Era gw'ali eyawuliriza, bw'otandika okuwulira emirembe bwe gityo ng'omanyi nti mutuufu Mukama wange ne bw'ajjira wano ndi mweteefuteefu omusisinkana, kimanye nti Mukama akulaga akabonero nti atuuse. Ako kabonero aba akakulaga nti atuuse. Aka kabonero yakataddewo okwongera otuwa ekisa tulabe nti tutambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Kubanga mu Hebrews chapter 12 verse 14 watulaga bulungi nti awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda, awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda. Tutambulire mutuukirivu, tuyambagane okulaba nti tuwona ennyanja ey'omuliro tugende mu ggulu, tuyambagane tuleme kudduka genda ku byamagero, tuleme kudduka goberera byamagero. Mukama waffe Yesu Kristo yajja mu nsi muno okulokola ensi,
weyaliwo yagoba emizimu yasabira bangi ne bawona naye nga si kye ekyali kyamuleeta ekyali kyamuleeta kulokolansi kati musajja wa Katonda yenna oba mukyala wa Katonda bwakusabira n'owona bwasabira abalala ne bawona nga nawe okirabako bwawa obunnabbi bwagoba emizimu ne gigenda si kibi mazima kirungi era kikyusa embeera naye ng'ekigendererwa ekikulu kuwangula myoyo gireme okugenda mu geyena gigende mu ggulu y'ensonga lwaki muganda wange awuliriza ebyamagero yesu birabe naye tobimalirako nnyo mutima obeere ggwe ng'onoonya kanisa erimu byamagero noonya kanisa ennamu mu mwoyo egenda okubuulira ekigambo kya Katonda ekigenda okutwala mu ggulu owone geyena kye kisinga obukulu kuba tujjukire mukama waffe yayogera n'agamba bangi balijja ne bagamba twawa obunnabbi twakola ebyamagero mu linnya lyo naye n'agamba sibamanyi okola ebyamagero si bibi naye kyengezako okugamba beera n'enkolagana iggwe kinnoomu ne Yesu Kristo iggwe kinnoomu osobola okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo n'akuwa okubikkulirwa n'akulaga ebyenjawulo ebitawulirwanko ku nsi ebitasuubirwa ebeera ebitalabanko asobola obbiwa ggwe kubanga ayagala enkolagana iggwe naye enkolagana enywevu ennyo enkolagana kwegamba eyeefaananyirizaako omwami n'omukyala nga buli omu akuuma ekyama kya munne nga buli omu yeesiga munne n'ebyama bye ng'era mwenna muli muntu omu mukama abakuume tambulire mutukirivu n'okwenenya Yesu Kristu agenda kudda Yesu Kristu agenda kudda tweteketeeke mukama abakuume.